gye buvuddeko eyali ssentebe w'omwalo guno Kalunga Bosco yaggyibwako ne bamusikiza Frank Luboyera, wabula okuva ku olwo endoolito zaatandika okubalukawo ku mwalo guno. Ssentebe yaliko yagenda tamatidde era kigambibwa nti atiisatiisa okukomawo okukulembera abavubi bano. Embeera eno yaleetawo obutakkaanya era kino kyawaliriza abakulira ekitongole ekirwanyisa envuba embi ku nnyanja mu bbendobendo ly'e Wakiso ki Fisheries Protection Unit okusitukiramu ne basisinkana abavubi bano okulaba nga bamalawo obutakkaanya. Mu nsisinkano eno abavubi baakomba ku ppaasi nga bagamba nti okufa n'obutanyagwa si baakukkiriza ssentebe gwe batayagala kukomawo okubakulembera. Abanga Bosco bwajja nze omu ku bamuliwo emabega omujjawo kubanga nange yanzijawo mu byenfuna. Nze seekwese woleeta Bosco mu security mundu wali. Wano Lieutenant Frank Akandwanaho yagumya abavubi bano n'abategeeza nga bwe wataliiwo muntu yenna eyali agenda kubakakaatikako omuntu gwe batayagala era kino kyawa abavubi essuubi. Yasobola kungulirira mbwakyuse obukulembeze bw'omwalo mbunkyuse obukulembeze bw'omwalo mbumukwase ku lw'ebibye byayagala ng'omuntu. Olwaleero abavubi bano bakitegeddeko nti ssentebe waabwe Frank Luboyera waakuggyibwako nga wabula ekibajja enviiri ku mutwe ye Lieutenant Frank Akandwanaho obutalabikako mu lukiiko olwayitiddwa okwogera ku nsonga eno. Bano baagala ekitongole ki Fisheries Protection Unit okusitukiramu okubannyonnyola ku bigenda mu maaso. Abalwanyisa envuba embi ab'amagye balina obuzibu n'obukulembeze obuliko. Simanyi kizibu kye balina ku mukulembeze aliko. Kubanga omukulembeze aliko bw'aba akwatagana bulungi n'abantu nsuubire n'envuba embi ebeerwanyisibwa. Toyinza gamba ojja kujja oli omuntu mu kibira omuleete mu bantu nti ffe tubawadde ono. Tosobola kukulembera nga tebakwagala era wajja kubeera obuvuyo buli ssaawa obuvuyo n'okwonoona ennyanja. Saawa ze ntukkiriza omwalo gwe Kasenyi gwatereera. Bwe tutuukiridde omwogezi w'ekitongole kino Lieutenant Ndifula Lauben ategeezezza nti abavubi bano basaanye okukimanya nti okukyusa obukulembeze si kipya era bagenzi bakola enkyukakyuka enfunda eziwerako nga nabwe kityo nabo basaanye okugoberera ebigenda mu maaso. Tusaba bonna bwe baba bakugyeko kkiriza oweereza ate waliwo gye twatunuulidde ekyala ne tuleeta abakulembeze abalala tusobole okutuusa ebigendererwa by'okulwanyisa envuba embi. Okulwanyisa envuba embi ku nnyanja kukyagendera ddala mu maaso era nga aba Fisheries Protection Unit bakyalina omulimu munene okumalirawo ddala envuba eno. Sandra Nabaggala ne Rachel Namuli Nakabogo, BBS Terefayina, Gambuuze.